mu kusibula Abakulisitaayo mu busumba bwe Lugazi ku kanisa ya St. Peter's Lugazi Town Church. Abakulisitaayo kabuze kata bakulukusa amaziga ng'abadde omulabizi w'emukono James William Ssebagala abatotolera obuzibu bwayiseemu ng'aweereza Mukama nga yatuuka n'okujwetekebwako emisango n'atwalibwa ne mu kaduukulu. Naye bwe ngenda okuyingira munda ekyanyamba tebanzijaamu ngatto ne nsangamu abasibe. And I found there the prisoner. Nawe baali baleese ku kooti. Nibanaye Katonda yanyamba nenzira mu kubabuulira njiri n'okubasabira. Naleka bali kiyafulu ne banzigulira nze akaduukulu ne nkavaamu. Yes, abadinkoni wa Lugazi Kanoni Kironde balamaze ayanjulidde Abakulisitaayo embalira y'okutuuza Bishop omupya ne Ssebagala ng'awummula. Omulabirizi omupya tulina okukolako abana Lugazi mu kiseera kino ekisigadde okumalako omwaka. Omutima gwaffe guliko obukadde 7 bwa St. Peter's. Mu ngeri y'emu omulabizi bw'avudde wano ayolekedde ku ssomero lya All Saints n'Amataba n'ateekako abayizi 130 emikono n'abalagira okufuula Mukama Katonda mukwano gwabwe asookera ddala kibayambeko mu bulamu bwabwe obw'omu maaso. Katonda ye Katonda ayinzaki byonna, oyo Katonda gwe mwesiga. Omulabirizi asoose kuggulawo kizimbe kya ssomero nga tannaba kubuulira era akulira essomero lino Stephen Matovu Lukwata agamba nti bafunye okusoomoozebwa kungi naddala ku ndiisa y'abaana olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. N'abazadde baffe enfuna yaabwe ntono aleetayo 10 n'aleetayo 5 bambi ne tugumiikiriza naye nga bambi bazadde balungi era mbeebaza enkolagana ennungi ennyo neera tulwana era abamu kati kyenakola ningamba nti muzadde olina emmere balima nti ye nali mu lumondo. Mu ngeri y'emu omulabizi wa Western Diocese Johnson Twinoomujuni asabye abasomesa okulekeraawo okunywa ebintu ebitamiiza n'okuwa ekitiibwa ekitongole ky'ebyenjigiriza era n'ayongera okukalatira abayizi baagale ennyo okusoma kubanga kwe kujja okubayambako mu biseera byabwe by'omu maaso. Love, cherish, embrace, get committed to education. I know your teachers tell you this. I am here only to emphasize it. Education is key for you to be the best of it. You know, by the way, education sharpens you. Education seasons you. Education gives you knowledge and skill. Okwogera bino abadde ku ssomero lya Mataaziwe ku mukolo gw'okusabira abayizi b'ekibiina ekyomusanvu era omukolo guno gwetabiddwako n'ababaka ba Paalamenti ab'enjawulo. Mubazzemu amaanyi mwongera okubakuutira n'okubagamba nti mukoze bulungi mweyongereyo naye mwongere musome. Ekyo tugamba baana. Yennyini ssomero lino Jackson Tumuhirirwe asabye gavumenti okukendeeza ku muwendo gy'amafuta kuba gye giviirako enda y'abaana okukendeera ssaako n'ebizimbe bye baali batandiseeko okuzimba okuyimirira olw'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. Emiwendo gyalinya kati badde n'okusoomoozebwa kungi okulaba nti tukolera mu mbeera eyo emiwendo ng'eri waggulu. Nga tuvuddeyo abatuuze abakulembeze mu disitulikiti y'e Kalungu okusingira ddala